tuline Councillor Joyce Zinabala ono ye mukyala akiikirira mpenja ku lw'abakyala ne ku district yakolanga omuwanika oba secretary omuwanika wa district nyabo tukwaniza kwa Agida Live bako kyogamba abatuuze neyanziza nnyo mwanyina zofire erinnya Zinabala Joyce Kansala akiikirira abakyala ku district era nga bw'obinyonnyodde ate nga nze muwanika w'ensawo ya district nsanyuse nnyo kekana akanyiriro gwakwata ssente ku programu yo makulwaliro ya Agida era nneebaza omukulu eyaleeta enteekateeka ya Agida nti yatukola bulungi nnyo Saalongo Ssemata Munnaggomba omwana owaffe omubwati ate nneebaza enkwatagana ennungi gye mulina kyamazima naawe omulimu togukutte bubi ogutambuza bulungi 2026 kansuubire nti nze kansala ddako okunaaba nga kwe kusiima kwa Katonda omanyi Katonda yabeera mu zino ensonga ekisanja kirabika kiikino tukikubye omutwe naye nkomawo okomawo nkomawo abatuuze obakoledde ki era nsonga ki gy'otamaliriza ekukomyawo abatuuze omanyi tebiggwayo bannange be nnasangawo baakolako bye bakoze ne batabimalaayo kuba abantu bakikwata bubi nti ndi musika wa Nakalawa naye ndi musika wa Nakayemba Ssaala gwe wasikira Nakayemba Ssaala alina by'atamaliriza ate mu bulungi n'agamba nti nze sikomawo mubiddukanye nange mbiddukanyizaako emyaka gino yakukwasa bulungi ddamula yankwasa bulungi ddamula era nawe gy'okoze obulungi bye tutannamaliriza okugeza ng'enguudo ebizimbe ku masomero toilets ebyobulamu mu malwaliro nenga okutwaliza awamu tukoze mukoze omusaala kino mulina bye mumalirizaako by'ogamba nti wano nga nze kansala nnwanyi kino ne kijja kisoboka eggomba wano ewaffe okugeza Serumbe yali bubi nnyo nga terina kizimbe ekyessomero tugikiwa ekkubo eriva enswanjere golola paka ku nsalo ya Butambala lyali bbi nnyo naleba terigambikako terigambikako nenkola nga bwensobola neŋŋamba ebintu ebyo katubikoleko ekkubo eriva ekiriri Kisubi Bujege nalyo netulirima netugenda ebuwanguzi toyireti yali mbi nnyo ku ssomero era nayo nekolebwa kati obudde bwo n'ekisanja kino twagala kulima ekkubo eriva ekiriri golola asasa paka mu bulo ekisanja ekiddako kino kyennyini financial yeno kino kyennyini kuba kati ekisanja ekijja abantu be balina okusalawo Zinabala ku mirimu gy'akoze tumukomyawo oba tetumukomyawo naye kikuyisiza kitya wagule ku disitulikiti nga gwe wagenda oli wa kaadi ndala ate n'osangayo nga abalala ba kaadi ndala otabaganye nabo otya kulanga otambuza emirimu nagyo kikuyisiza bubi kyenagenda nkutte mutwe gwange nti chairman wa LC5 yaba mukama wange bwe mba ntuuse ku district nafuba nnyo okumusemberera okulaba nti gombola y'empenja ngituusaako emirimu emirungi nate nze nga ndi wanopu ye weenaalemu nafuba nnyo okumusemberera era kwe kumpa ensawo ya disitulikiti nendiwoneka naye kagaali maanyi g'abantu abaakusindikayo chairman kiviri teyalimbabwe bwebaka ki bwasibirira abalonzi bo obaka bwe mbasibirira nti nkyabaweereza obaka kasa nkyali wamu nabo beera bakwesige kadi yange ya nopu tova ku nopu toyina munkyukakyukana yonna bye bibadde ku Agida Live olwaleero tujja baleetera mukyalo ono Zinabala ababuulira olugendo lwe engeri gy'atambuddemu mu mutegeere bulungi naye leero abadde azze kubuuza ku bawagizi be era ng'ayongera obakakasa nti 2026 mumwesige mudde mumuwe addemu bwingi nnyo byagenda omumaliriza olaba yakatulayo butuuza emyaka gi nekisanja eki naye akugambye Serumbe agambye oluguudo oluva Ekisubi tukiriri akulaze kizimbe kyebuwanguzi kale bingi nnyo maama tusiime nnyo tweyanze nnyo tweyanzeege tujja kuba tukweyongera.